kitegeeza nti kati tugamba nkikole abakadde ekintu kirungi allah kyagala tugamba nsikulwaani allah kyagala naye allah akuwa omusingi omulimu okolera kikweko osobola okukikolanga kirungi osobola okukwata akadde kona bakuwa nitugenda nsira kupakalala iwe okuwandinga ngaokimalo okuweredde lakini kitabo kino kimanyi lwaki olwalesi kyokusobola okulwayo
Thank you.
Bagi para viejos, acá hay una banda, la sede de la banda, la niña no es el museo, la banda.
Kira anak kaki
Bona chiva, bueno, pues no la van a cuadrar.
kitu chochote ninacho na au wachaya